Mumwezo gomukaga, omwaka 2012, government ya vayonete kerio kutandika okukozesa saba contracta bawano, okuva kubebweru. Mumbere eno, katibuvunanyizi baba na Uganda, okukola ebintu ebisinga. Omukulembeze w'eggwanga mumwaka gwa 2014, yalagira buli district ewewe ebyuma, ebikola enguudo, nga bino byava Japan, nga wetwogerera district eziwera 12 zezakafuna. Government ya Uganda okuita ministry y'enguudo olwaleero ewaddeyo emmotoka ezigenda okukola enguudo mu district empya 14 okuli Bugweri, Karachi, Kaperabyong, Kalenga, Kasanda, Chitagwenda, Kazo, Kwania, Chikube, Madiokolo, Obongi, Rampala ne Terego. Zino za kumalawo obuwumbi 340. Njagala kutwala omukisa kusiima president waffe Yoweri Kaguta Museveni olw'okulaba nga yakola kyonna ekisoboka okufuna ssente eziwera bilioni 34 ezaleese ebyuma bino ebya disitulikiti empya 14 ezibadde tezinafuna mashina. Era tusuubira nti disitulikiti zino ezifunye ebyuma bino olwaleero zigenda kubikozesa okulaba nga bakola ekyo kyennyini. Njagala era okwongera okusiima General Katumba Wamala, jaja wange, olw'okubanga yeekulembedde ministry eno bulungi. Right Honourable Robinah Nabbanja, Sabaminisita wa Uganda, akuutidde disitulikiti ezifunye ebyuma bino okubikozesa obulungi okusobola okumalawo enguudo embi ekigenda okutumbula ebyenfuna by'eggwanga okuyita mu kusaabaza ebyamaguzi. Disitulikiti ezifunye ebyuma bino byonna tuzookedde, saagala kuziddamu, naye tusaba ebyuma bino bikole omulimu gwennyini. Tugezaako okulaba nga enguudo eza disitulikiti zonna ziba nga nnungi nnyo okukole bulungi yadde za ttaka naye nga abantu basobola okutwala ebirime byabwe mu katale, abaana bagenda ku masomero, abalwadde bagenda ku malwaliro n'okulabira ddala nti disitulikiti n'abantu bafe aba bulijjo batambuza ebintu byabwe kinawadda. N'olw'ensonga eyo ffe nga NRM ebyo bye bibala. Minisita w'enguudo n'entambula General Edward Katumba Wamala mu kwogera kwe ategeezezza nga disitulikiti empya bwe zibadde zeeyazika ebyuma okuva ku ndala ekibadde kizingamizza emirimu. Wadde nga waliwo ezitafunye ebyuma, Katumba agamba nti waliwo ensimbi ze balinze okufuna eziwera obuwumbi 300 okuva mu minisitule y'ebyensimbi. Disitulikiti zino empya zibadde zifuna obuzibu nga zo tezirina byuma ate nga bwe bagenda okweyazika mu ziri enkadde ng'ate nazo olw'okuba ssente bazifuna ekiseera kye kimu kati buli omu aba ali bize kale nga bakaluubirirwa naye katusuubira bajja kwanguyirwa newankubadde equipment yonna tennaggwayo babaddeko kitundu olw'obusobozi obwaliwo ebiseera ebyo sente zebaliwo naye tusuubira tinezasigalayo bilioni 3 oba 3 bajja zituwa na ziri components endala zijje nga wheel loader nga vibro roller ne tipa z'ebbiri ne bawuzo y'amazzi kuba ate bw'okalakata notesaako mala muna kunyiga oguno teruguma ekirungi disitulikiti zonna zaakafuna ssente buli disitulikiti yafuna bilioni emu last quarter eno baziweereza ssente zaazo ezasembyeyo ogaseeko ne ssente ze bafuna mu road fund kasaagala kuwulira muntu agamba nti bo tebalina tewaliyo de kagudo ke bakoze mu disitulikiti kuba ssente bazirina. Ababaka okuva mu disitulikiti ezifunye ebyuma balaze essanyu ne bategeeza nga kati bwe basobola okuwunyiriza ku nkulaakulana mu bitundu bye bakulembera. On having the best Maram roads, and I do promise him that we are going to keep the status quo of having the best Maram roads because we are now having the equipment and we are going to maintain our roads to the best level where he got it last time. Whenever he goes even right now to Obongi, the roads are much better because we have been borrowing. Now that we are having the equipment, we shall keep the status quo. I'm really so much happy. Baba webale kuyiya ministry of finance mwebale Bugweri tufunye ebyuma ebirimu enguudo nditubayire bubi n'abantu beere nga batuli mubeetaaga enguudo enungi nga bwe bituira ebyuma tulibyetukute tulimiraala mwebale kusabira abagweri ab'emyoyo emirungi mwebale kusaba ab'ebibi katubale. Naomi Namusoke, Agafa Mbyobusuubuzi.